My name is Emmanuel Coach Singo. So yokutandika ne game yecha bitu bagenda bela okenjawulo defending up affe we wa atena ne mukuru makwanga atwesanze ngatukole mixa minji ekyo tuwanguzisa emipira nene tutajikonvertinga sokati tuchogeddeko tuchikolako netusubira nti tuchiterezeza enkya tugenda kula ba game yenjawulo especially mu defending atena mukuteba obuvune ninamuko abalwadde ngasenfuma bengo yajanga tali bulungi kyetuzudde nti kirabika kyamu affecting amu yafuna obulwadde obwo nga tukyali mu kampi mutinyana naye usaidi abagezi okukosi nti tubadde n'abantu wabweru etusobola okumulisomusoga netukomyawo innocent munda netugezako nokomyawo strike omulalaiti wa Charles so kati obuvune obandi baddenga obuliwo abasawo batugambye nti tugenda kusoboka okutereezebwa by tomorrow abasawo bagenda basobola okusamba abasambi abo abadde Lubwama ne Adoa Bright bafunyemu nox zibadde zitutiisiza naye tugenza ate okulaba ku basawo nga batugamba nox tezitiisa bagenda babeera bonyera bagenda basobola okusamba omupiira enkya n'okutandika okwogera ku nsonga ey'abasambi sizoni ewedde webalina abasambi 16 bokka nga be bakkiriza kuno ndaba nga balongoseza motuga tuyo n'abasambi bana abali extra nti bwofuna obuzibu mu sipooti osobola okuleeta abali wabweru noyongera mukulu wange ndowooza kirungi era kituwa balansi erungi mu ttiimu nti omanya nti department wemba ndowazizaamu omuntu ate nayo omuntu gasobola okujja n'areplasi nga nabeera nga asobola okutuyamba okufuna results zetwagala. Kambi yakategese bulungi ku byemyanja kubanga okusinziira ku kibalo kati lwe tulaba tukulembedde n'obubonero bwonna naye goozi nga zitutale waggulu tukulembera ku lukwenu naye kikulu kya byonna nti byemyanja tutunulira nnyo kubanga eyo gemu yetuwa oba kutondera step ahead tukulembera kibinja ddala n'okuva mu kibinja nga tuli na 3 points bulungi nnyo. Tugenda kwagala musajja tusobole kufuna obuwanguzi lunaku lwankya tugwetaaga nnyo tuweze kufuna bulisatu ja kuba tukushinze nnyo bwatuja kwana okubonera omusanvu tuba ne high chances zokuyita mu kibinja nga tulina ya twafunyemu gemu ya jo twafunyemu injuries naye waliyo ndoza okusinziira ku dokita wangambye tukyalaba engeri gye tunagira mulimu swaibu penda naye afuna dokita yangambye nti ampade uliyo akaongezi kale bajja kumpa ripoti ku mbeera eriwo theni tujja kusalawo kubanga anasobola kusamba gemu yankya mubani abawagizi baffe wena abuluuli nabona abaagaliza buluuli bulungi mwebale kutusabira kubanga nempira gwe gulo era tugujjeewo ndowooza katonda tuyambe n'atukwatire mu dakika ezisemba netufuna obwanguwa kufuna gurowe so twetaaga nnyo obuwagizi bwamwe gye muli yonna n'osala zamwe kutusabira mu lunaku lwankya tusobole kufuna obubonero busatu obwo. Amanya nze Bazira Fred head coach Kabula. Game tusambye emipiira mingi nnyo wadde tusobodde okufuna results naye ate owesanga nti ttiimu yalinyisiza omutindo otuba twali tugwagalira mu kusooka naye ndowoozaamu kooti yadde tulinayo gemu neemu naye nayo tujja kukkiriza gitukuuka kubanga wesanga nti abavubuka balanisa okukkiririzaamu atusuyatuna tugandolize bungi tusobola okugiwangula kanyambeko kanyambe kaleese okwekkiririza kw'abazannyi okwekkiririzaamu kubanga omuntu okuba nga olusinze gemu bbiri abamanyi omupiira kiba kintu kinene nnyo naye wesanga nti okukafuna kwabwe kujja kwongera okuzimbirako immediate nga nabafuna omulimu nakyogerako kumbakulu ne mbagamba twayetaaze noonya awantu wonna wonna ekisaawe kya ttaapu leka tugisambirako abazannyi okusobola okugimanyiira naye nga bomanyi nti management tibakifaako naye nga tekyali kyetagisa kubanga owesezanga nti abazannyi bangi nnyo
kyaganye okujjawo obusobozi bwabwe obulungi kubanga tafu bali tubagisambirako.